Butereevu nga tuyingira wiiki empya neera nkwanirizaako ku mukutu ogwa Point Media UG wonna w'osinzidde okuba ng'ogoberera. Enkya y'olunaku olwaleero omukutu gw'amawulire ogwa Daily Monitor guvuddeyo okubuuza ekibuuzo mu mutwe gwagwo omukulu. Bannayuganda bangi nnyo ekibuuzo kye batatera kuba oba n'abamu ku bo kye batya okuvaayo okubuuza where is Janet? Janet Kataha Museveni, First Lady w'eggwanga lino erya Uganda era mukyala wa General Yoweri Kaguta Museveni, ddala amazima gali nti aliwa. Era baneno ne batakomaawo ne bagenda mu maaso n'okukola alipoota egenda okutegeeza nti Janet misses vetting, cabinet set to swear in. Janet Kataha Museveni teyasobodde kuveetingibwa wiiki ewedde. Akakiiko aka Parliament Appointments Committee tekamwekenneenyeza ate nga cabinet egenda kulayira olunaku olwaleero. Naye njagala okujjukiza nti nno minisita oba Minister of State yenna okuba nga agenda kulayizibwa alina okuba nga ayise mu mitendera egyo emituufu egikkirizibwa ng'omwo mwe muli n'okuba nga aveetingibwa akakiiko. Twasobola okufunako alipoota ennaku eziiseeko emabega nti akakiiko kano kagenda mu maaso okuveetinga abantu ab'enjawulo wakati w'ennaku z'omwezi nga 1 January n'ennaku z'omwezi nga 2 abamu ne basobola okugendayo ku lunaku olwokusatu ennaku z'omwezi nga 3 wiiki eyo gye twakakuba emabega. Wabula mu bonna avaaveetingibwa 2 bokka be batannaba kukakasibwa. Okwo nga kwe kuli Dr. Lawrence Muganga akyalina ebizibu n'ensonga ez'obutuuze bwe okubanga alina obutuuze bwa mawanga 3 okusinziira ku ebyo ebyava mu kakiiko aka Appointments Committee. Wabula ate ne Janet Kataha Museveni ate nga ye teyalabikirako ddala, ekitegeeza nti mu kiseera kino okusinziira ku butya enkola y'ebintu bweraga oba amateeka, Janet Kataha Museveni tasobola kulayira kyokka ng'ate okulayira okwo kugenda kubeerawo olunaku olwaleero. Wabula gwe ampuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG nga tetunnaba na kutunulira ku nsonga eno ey'okuba nga Janet Kataha Museveni tannaba kuveetingibwa okumala kaakati emyezi ng'ebiri ku 3. Janet Kataha Museveni alipoota ez'enjawulo zivuddeyo okututegeeza nti embeera ye ey'ebyobulamu tebadde nnungi. Era twafuna nako okusooka eŋŋambo ezitutegeezaako nti yandibanga ali ku ndiri nga n'obulamu bw'essaawa yonna bwandigenda. Wabula oluvannyuma twalaba General Nalweyiso ku mukutu ogumu ogwa radio ng'avaayo okututegeeza nti okusinziira ku ki General Yoweri Kaguta Museveni kyabategeezezzaako nga bo abali mu buyinza abali mu State House nti mukyala we ali mu kuwona mpola mpola newankubadde obulwadde bwabadde bumuluma. Kakati oluvannyuma ne tufunako alipoota ezitegeeza n'otutegeeza nti nno omukyala ono yatwalibwa wabweru w'eggwanga erya Uganda abeere nga ajjanjabibwa eyo okufuna obujjanjabi obusinga ku obwo obuli wano eno mu ggwanga erya Uganda. Kakati wiiki nga 2-3 eziiseeko emabega tubadde nga tufunako obutambi bwe obw'enjawulo nga bulaga nti omukyala ono yakoma wano mu Uganda wabula ku public functions n'ezo zennyini ze yalina okubeerako omukyala ono Janet Kataha Museveni tannaba kubanga azirabikirako. Ne ku kulayira omwezi oguwedde ennaku z'omwezi nga 12 nga General Yoweri Kaguta Museveni alayira ku kisanja kye ekyomusanvu eky'omuddiringanwa ng'alangiriddwa ekitongole eky'Electoral Commission nti yawangudde akalulu, Janet Kataha Museveni teyalabikako. Ekimu ku ebyo ekyayongera okuleetawo ebibuuza oba ebibuuzo kuba wayinza okuba nga ali era nsonga ki eyinza okuviirako okuba nga omukyala ono tali mu maaso g'Abannayuganda. Wabula ate gye buvuddeko twalaba omuzzukulu we ng'agenda mu maaso okukola omukolo ogw'embaga, wabula era Janet Kataha Museveni ku mukolo ogwo teyaliiko kyokka ng'ate ye General Yoweri Kaguta Museveni yasobola okuba nga abeerako bulungi nnyo. Kakati okubulawo kwe mu maaso g'Abannayuganda ku mikolo egy'enjawulo oba ku nteekateeka oba ku nkuŋŋaana ez'enjawulo we yandibadde alabikira ate nga kimanyikiddwa okuba nga ebiseera ebisinga atera okulabikirawo kyongedde okuleetawo okuteebereza speculation mu Bannayuganda ng'ate baagala okumanya ddala omukyala ono aliwa. Kakati nga bwe nkutegeezezzaako omukutu ogwa Daily Monitor be bavuddeyo okubuuza ekibuuzo kino. Bannayuganda bangi nnyo kye batajja kubuuza wabula kye bajja okusigala nga beebuuza
babuuzaako eyo munda era nga baspeculatinga ku ki ekiyinza okuba nga kigenda mu maaso. Jjukira nti nno omukutu guno ogwa Daily Monitor, General Yoweri Kaguta Museveni gye gimu ku mikutu wano eno mu ggwanga erya Uganda gy'atatera kukkiriziganya nagyo, era nga twalaba nti nno ne gye buvuddeko mu campaign trail ye, abamu ku bo yabagaana okutuuka mu State House awamu n'okumukavaringa mu bitundu eby'enjawulo nga kw'otadde n'omukutu ogwa NTV. Lwaki? Abasinga bagamba nti olw'ensonga nti bano bavaayo okwogera amazima awamu n'okwogera ku ebyo ebyekusike oboolyawo General Yoweri Kaguta Museveni bye yatandyagadde okuba nga boogerako, ng'ate okwo kwogase n'okuba nga bavaayo okuweereza amawulire mu ngeri erabika okuba nti eri nyuto, nga n'ab'oludda oluvuganya gavumenti ensonga zaabwe bazikolako nga kw'otadde n'ezo eziri mu gavumenti. Ekintu kye tutera okulaba nti wano eno mu mikutu mingi nnyo egy'amawulire mu ggwanga lyattu erya Uganda batera kuwandiika biki byokka gavumenti byeyagala ne babeera nga tebayisizzaamu mawulire ag'abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti. Kaakati omukutu ogwa Daily Monitor bwe gutyo bwo bwe gukola, era ky'ova olaba nti n'ebiseera ebisinga wano ku mukutu ogwa Point Media UG tugenda mu maaso okutuusaako alipoota zaabwe ku nsonga ez'enjawulo ze babeera bavuddeyo okulaba nti ate boogera. Kaakati butereevu awatali kumala budde bulala bonna tugenda kuba tugenda mu maaso wali eri mu alipoota ensonga obeere ng'ozitegeera, wabula njaga okujjukiza nti olunaku olwaleero lwa Mande, ennaku z'omwezi 8 tuli mu mwezi ogw'omukaaga omwaka 2026. Bulijjo wano we tusinziira okusobola okutuusaako ensonga, era gw'ayagala okusigala nga oli up to date ku buli kimu kyonna ng'okimanyi bulungi nnyo, genda mu maaso obeere ng'osubscribinga, teekako notification bell, likinga, sharinga ate era commentinga, tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Kakati nga bwe tukitegeddeko nti Janet Kataha Museveni wawaali kye kikyasumbuye bannayuganda, era bangi nnyo bali mu kwebuuza nti omukyala ono ki ekiyinza okuba nga kyamuviiriddeko okuba nga asooka okubulamu okwo. Katulabe alipoota ey'ab'omukutu ogwa Daily Monitor. Bagamba nti the 83-man cabinet appointed by President Museveni and vetted by the Parliament's Appointments Committee are expected to be sworn in today, but with two notable absences whose approval are pending. Cabinet ey'abantu 83 General Museveni gye yavaayo okulonda ate n'ebeera nga yeekebejjebwa akakiiko aka Appointments Committee wali eri mu Palamenti basuubirwa okulayira olunaku olwaleero, wabula waliwo abantu babiri abatannaba kukkirizibwa. Miss Janet Kataha Museveni, the First Lady and outgoing Minister of Education and Sports, who was reappointed to the same docket, did not appear for the two-day vetting process that ran from Monday to Tuesday last week. Omuntu asooka abulako ye Janet Kataha Museveni, nga mu kisanja ekiwedde ye yali Minister of Education and Sports, era nga ne mu kino yalondeddwa mu ministry y'emu, wabula ennaku ebbiri ezaateekebwawo ez'okuveetinga okuva ku Mande n'Olwokubiri wiiki ewedde omukyala ono teyalabikako. The second absence will be Dr. Lawrence Muganga, who the committee did not clear over queries of holding citizenships of Rwanda, Canada and Uganda. Schedule 5 of the Uganda Citizenship and Immigration Control Amendment Act 2009 bars citizens from holding dual citizenship from occupying certain sensitive offices, including that of Cabinet of State Minister of Internal Affairs, for which docket Dr. Muganga was designated. Ebifa ku Dr. Lawrence Muganga gwali ku mukutu ogwa Point Media UG woba obadde ogoberera bulungi nnyo tumanyi ki ekibadde kigenda maaso okubeerayo. Natemba n'akavuyo abyetoolodde awererako ddala. Akakiiko kaamugoba olw'ensonga nti baakizuula alina obutuuze bw'amawanga 3: Uganda, Canada awamu ne Rwanda. Okusinziira ku bantu abamu kitegeezebwa nti omukulu ono yagenda maaso okwegaana obutuuze bwa Rwanda n'atabwogerako, ekintu ekyaviirako okuba nga ate abakulu wali eri mu kakiiko bagamba nti tebamwesiga, n'olw'ensonga eyo ne bagaana okumuapprovinga. Records show Dr. Muganga's Ugandan citizenship was granted on November 12, 2024. President Museveni named his new cabinet and state ministers on May 20.
on May 26, 2026. Wuliriza bulungi. Okusinziira ku records ziraga nti obutuuze bw'eggwanga erya Uganda Dr. Muganga yabufuna Novemba ennaku z'omwezi nga 12, 2024. Kakati njagala okujjukizaako nti nno omukulu ono Dr. Muganga y'omu mu mwaka gwa 2021 yakwatibwako era nga abasajja aba SFC be baamunona okumuggya wali eri ku ssettendekero erya Victoria University lyakulemberamu mu kibuga Kampala wakati. Era ne bamutwala bubi nnyo nga bamuteekako omusango ogwa espionage gw'oyinza okutegeeza nti nno omukulu ono baamuteekako omusango nga bamulumiriza okuba nga yali aketta ebyama by'eggwanga erya Uganda nga bitwale mu ggwanga erya Rwanda. Kakati oluvannyuma emisango gino eno omukulu ono gyamuggyibwako, wabula bangi nnyo bavuddeyo okwebuuza nti omuntu eggwanga erya Uganda gwe lyali lyekengeddeko okuba nga mukessi w'eggwanga eddala, lwaki General Yoweri Kaguta Museveni yagenze maaso okumulonda okumuteeka mu kifo naddala ekiri sensitive nga ekya internal affairs. We tulaba ebintu bingi nnyo munda mu ggwanga erya Uganda ebikwasaganyizibwa nga kw'otadde n'ebyobukessi ebigenda mu maaso. Ekifo kino eno bwampuliriza ku Point Media UG, General Yoweri Kaguta Museveni ebiseera ebisinga akitaddemu abo baalabika okuba nga yeesiga, era nga minisita eyabaddeko mu kisanja kiri yamanyikiddwako nga General Kahindo Otafiire eyazirwanako ne General Yoweri Kaguta Museveni okuviira ddala mu mwaka gwa 1979 mu mirembe gya Fronasa. Wabula kaakati okuba nga afuula Mr. Dr. Lawrence Muganga okuba nti nno agenda kukola nga minisita omubeezi mu internal affairs, ne buli kati kino kikyatabula bannayuganda bangi nnyo nga beebuuza General Yoweri Kaguta Museveni ali mu kubaza kaki. Kakati nga tuzeeko alipoota, President yavaayo okulangirira kabineeti ye empya ennaku z'omwezi nga 26 May. They were vetted on June 1st and 2nd. Era weebatu ne bagenda mu kakiiko ka Appointments Committee ennaku z'omwezi nga 12 omwezi guno ogw'omukaaga wiiki ewedde. While the rest of the nominees presented themselves for vetting, Miss Museveni did not show up for the 2-day exercise and may likely miss taking her oath of office today, unless she is vetted ahead of the swearing in. Kakati ng'abalala bonna bagenda maaso okwepresentinga mu buntu era ne baveetingibwa, ye Janet Kataha Museveni yalabikako ku nnaku ezebbiri, era tuyinza okulaba nga amiisinze okuteekinga oath okulayira okuddamu okutuula mu office nga Minister of Education and Sports mu kisanja kino ekya Bbaawe ekyomusanvu eky'omuddiringano, okuggyako nga mu ngeri emu oba endala akakiiko kasobodde okumuveetinga era bw'atyo n'agenda maaso okulayira. Mr. Thomas Tahebwa, the Deputy Speaker of Parliament and also the Deputy Chairperson of the Appointments Committee, said after the closure of the vetting exercise, of the 82 ministers nominated, 80 were approved, with 1 rejected, while another did not appear for the vetting. 1 is still pending because they have not yet appeared before the committee, and another we found issues with which we are going to communicate to the appointing authority to look into. Thomas Tayebwa, Deputy Speaker, era nga ye Deputy Chairman w'akakiiko kano ka Appointments Committee, yavuddeyo n'ategeeza nti ku babaka oba ku baministers 82 80 baasobodde okwapprovingibwa, omu ne bamugoba mu kakiiko ate omulala n'abeera nga tannalabikako mu kakiiko, wabula n'ategeeza nti ensonga zino bagenda kuzitegeeza appointing authority. Appointing authority ye omukulu General Yoweri Kaguta Museveni. Kakati ensonga za Janet Kataha Museveni twasooka kulaba nga Honorable Ssemujju Nganda avuddeyo okuzoogerako.
era nga Honorable Ssemujju Nganda ono yayitira ku mukutu gwe ogwa X gwe yasobola okutondawo omwezi guno nga gutandika era gye tumulaba nti ensangi zino gy'ayitira okubaako n'ensonga ez'enjawulo z'avaayo okwogerako. Janet Kataha Museveni olutaalabikako ennaku z'omwezi paka ennaku z'omwezi nga 2 June, Ssemujju Nganda yavaayo n'ateekayo obubaka buno ng'atunnyonnyola butya ebintu ebyali bitambudde wali eri mu kakiiko. Okusinziira ku Ssemujju agamba nti okusinziira ku bubaka bwe yafunako, Honorable Janet Kataha Museveni once again requested to be vetted on Zoom, but committee members objected. Speaker Oboth tried twice to persuade members but failed. We are waiting to see what happens today, whether they are once again willing to bend the rules to accommodate Museveni family rule. For the entire 5 years, 2021 to 2026, Kataha never stepped in parliament. Ssemujju gwe tumanyi obulungi ennyo nti ebiseera ebisinga alinako n'ekyaba ayogera ku nsonga ezeetoolodde si gavumenti wabula famire eya General Yoweri Kaguta Museveni, ne ku mulundi guno eno yavaayo n'atuwaako ku bubaka buno ng'agamba nti Honorable Janet Kataha Museveni neera omulundi omulala ekitegeeza nti kino yali agezezzaako okukikola oba yali akikozeeko, n'omulundi ogulala yasabye okuveetingibwa nga ayitira ku kamera oba ku mukutu ogwa Zoom. Wabula bammembers ba komiti b'akakiiko kano ne bagaana. Ssemujju n'ategeeza nti Speaker Oboth n'agezaako emirundi ebiri okumatiza bammembers ba komiti wabula era ne bigaana. Era Ssemujju n'ategeeza nti kakati katulindirire okulaba oba ne ku mulundi guno akakiiko kajja kubendinga amateeka okusobola okwakomodeetinga okusobozesa famire ya Mwami Museveni n'obukulembeze bwe okukola nga bwe baagala. Wabula Ssemujju n'atujjukiza nti emyaka 5 egiyiseeko ekyegisanja kiri kuva 2021 paka 2026, Janet Kataha Museveni teyalinnyako mu parliament. Oluvannyuma Ssemujju n'ayongerayo obubaka obulala ng'agamba nti the school size 82 ministers Museveni cabinet has been approved. However, Janet Kataha Museveni's approval has been deferred. Speaker told Appointments Committee her office says she will appear in person at an appropriate time. She had wanted to be vetted on Zoom. Honorable Ssemujju Nganda yatutegeeza nti abalala baali bamaze okukkirizibwa wabula ye Janet Kataha ng'okukkirizibwa kwe tekunnaba kuyisibwamu. Wabula Speaker n'ategeeza aba Appointments Committee nti office ya Janet Kataha Museveni yali amutegeezezzaako nti ajja kulabika mu kaseera akanaabeera akatuufu gy'ali. Newankubadde mu kusooka yabadde ayagala kusooka kuveetingibwa ku Zoom. Kakati nga bwe tulabye Honorable Ssemujju Nganda ng'avaayo okututegeeza, famire ya General Yoweri Kaguta Museveni tebatera ku ansaringa oba okukkiriza kuyitibwa naddala mu bitongole ebya gavumenti, kubanga tukimanyi bulungi nnyo nti ebitongole binene ebya gavumenti si bye birimu obuyinza, newankubadde okusinziira ku ssemateeka bye byandibadde birina obuvunaanyizibwa okuddukanya eggwanga lino erya Uganda. Palamenti kye kimu ku bitongole ekirina okulondoola ebitongole ebirala mu gavumenti okukakasa nti nno ensonga zitambuzibwa bulungi, wabula tukimanyi bulungi nnyo nti si bwe gutyo bwe gukyali, naddala wansi w'obukulembeze bwa General Museveni obumazeeko emyaka 42. Tulabyeko omukulu General Muhoozi Kainerugaba ng'ayitibwa mu kakiiko akamu aka Parliament, yavaayo n'abayita baddiikuula n'abalabula nti singa bakiddamu ajja kubasiba. General Salim Saleh tetulabanga ku kakiiko konna konna kavaayo kumuyita, kyokka nga awukareetinga omusimbi ogwererako ddala ogw'eggwanga lino erya Uganda. General Yoweri Kaguta Museveni naye kennyini aludde ebbanga eriwererako ddala nga talinnyaku wali eri mu Parliament ku fulo, newankubadde ate ku ludda olw'ekkololo yo atera okulabikirayo, naye ng'era yalinayo byagenda okutegeeza ababaka ba Parliament, si olw'okuba ababaka ba Parliament babeera balina bye bagenda okumutegeeza. Kakati ekyokuba nga Janet Kataha Museveni ne buli kati talabika ngako ku fulo ya Parliament okuva we yasooka okuva we yagenda mu maaso okulayira mu kisanja ekiwedde ekyewuunyisa, wabula kirekawo ebibuuzo ddala lwaki kino kibeera kikolebwa. Kakati ye omukulu Deputy Speaker Thomas Tayebwa agenze mu maaso okunnyonnyola nti ensonga zino
ez'abalemesezza okuveetinga ababiri okuli Dr. Lawrence Muganga ne Janet Kataha Museveni ng'ensonga za njawulo bajja kuba bamutegeezaako okulaba kiki ekinaddako. But Mr. Paul Mwilu, the Jinja City East MP, who sits on the Appointments Committee, was more specific and said the Education and Sports Minister designate did not appear. Ye Paul Mwilu yategeezezza nti Janet yagaanye okulabikako. She was supposed to appear before the committee for vetting, but she didn't present herself, so we didn't vet her. Yali ateekeddwa okulabikako mu maaso g'akakiiko n'atalabikako n'olw'ensonga eyo tebaamwekenneenya. For some time now, the First Lady has not been in the public view, including during key public engagements where she had previously attended. Her last pointer for appearing at a public event was cited on microblogging site X, formerly Twitter, on March 21st, 2026, where she posted having attended a fundraising event for the construction of a science block for Seta High School in Mukono District. Ms. Museveni again reshared a post from Uganda Women's Effort to Save Orphans, an organization she founded in 1986 to aid children left parentless by civil war in the Luwero Triangle and the HIV/AIDS pandemic. Aba omukutu ogwa Daily Monitor mu alipoota yaabwe bagamba nti okumala akabanga kaakati First Lady talabikiddeeko mu lukale ng'omwomootadde lwe yasemba okulabikako nga yabipostinga ne ku mukutu gwe ogwa X ennaku z'omwezi nga 21 omwezi ogwokusatu 2026 nga eno yagenda maaso okupostinga ng'ategeeza nti yaliyo mu buntu ku kukuŋŋaanya omusimbi ku mukolo ogw'okuzimba ekizimbe ekya Science Block ku ssomero erya Seta High School erisangibwa mu Mukono District. Obubaka obulala Janet Kataha Museveni bwe yagenda maaso okuteekayo ku mukutu gwe ogwa X yarisharinga busharinzi oba yaripostinga nga aripostinga obubaka okuva mu Uganda Women's Effort to Save Orphans, ekitongole ye kennyini kye yatandikawo mu mwaka gwa 1986 ne ekigendererwa eky'okuyambako abaana abaali balekeddwa nga tebakyalina mwazirizi olw'olutalo olwali e Luwero mu Luwero Triangle awamu n'abo abaali babonyeebonye n'ekirwadde ekya HIV/AIDS ekya siriimu. Kati emikolo egyo Janet Kataha Museveni gye yasemba okwogerako ku mukutu gwe ogwa X. Alipoota egamba nti since then she has neither appeared in public nor posted on any of her social media platforms. Okuva olwo taladdangamu kulabikako mu lukale era taddangamu kupostinga ku mikutu gye egy'enjawulo emigattabantu. On May 12th, during the swearing-in of President Museveni for the 7th elective term in office, Ms. Museveni did not show up at the Kololo ceremonial grounds. Ne ku kulayira kwa bbaawe ennaku z'omwezi nga 12, Janet Kataha Museveni teyalabikayo. Closest revelation, however, at the event, the closest revelation of the whereabouts of the First Lady came from Bishop Sheldon Mwesigwa, the Dean of the Province of the Church of Uganda, who is also the Bishop of Ankole Diocese, who offered a prayer for the First Lady's health. Ku lunaku olw'okulayira, ensonga yokka eyayogerwa ku bwa Janet Kataha Museveni wayinza okubeera yava ku Dean of Province owa Church of Uganda era nga ye Bishop wa Ankole Diocese, we yavaayo n'ategeeza nti obulamu bwa First Lady Janet Kataha Museveni bwali bulina okusabirwa. Ekyo kye kyokka ekyayogerwa ku Janet Kataha Museveni ku lunaku olwo. We thank you God for the health and recovery of the First Lady, Mama Janet Museveni, he said. Era Bishop ono yasaba ng'agamba nti beebaza Katonda olw'obulamu n'okusuuka
kwa First Lady Maama Janet Museveni. Alipoota egenda maaso ng'etegeeza nti Ms. Museveni has been a regular presence at most public functions where President Museveni has attended during the recent general election campaigns. Ms. Museveni maintained an ever presence by her husband at the country-wide rallies, often wowing the crowds to vote for her husband. Ekyenjawulo era ekireetera abantu okubuuza ebibuuzo ky'ekyokuba nti ebiseera ebisinga General Museveni w'abeera ne Janet Kataha Museveni abeerawo, era ne mu kalulu akaakaggwa mu campaign trail yatambula kumpi buli wamu ne bbaawe nga bagenda mu maaso okusaba akalulu. Asked if any request to appear for the vetting by internet-enabled platforms had been considered for the First Lady, Mr. Mwiru said the committee wouldn't accept a request for one and reject another. We vetted Mao through Zoom because he was out of the country, so why would we not give the same to her? Of course, we shall give her another chance to appear. Kakati gutegeezezzaako obubaka bwa Ssemujju Nganda era ne tulaba biki bye yawandiika ng'okusinziza ku Ssemujju agamba nti akakiiko kaagaana okuveetinga First Lady nga mu ggwanga waali mu buntu naye ate bamuveetingire ku Zoom. Kyokka ate ye Paul Mwiru omu ku abo abali ku kakiiko kano akatuula yabuuziddwa oba akakiiko kandikkiriza Janet Kataha Museveni okuveetingibwa ku mikutu emitimbagano egiriwo egy'enjawulo. Omwiru n'ayanikula ng'agamba nti lwaki akakiiko kabeera kakkiriza okusaba kw'omu okuveetingibwa ku mikutu gino ate ne kagaana okusaba kw'omulala. Era bw'atyo n'ategeeza nti ye Norbert Mao baamuveetinga olw'okuba yali wabweru w'eggwanga erya Uganda ne bayitira ku mukutu ogwa Zoom. Era ne Janet Kataha Museveni bajja kumuwa omukisa gwe gumu singa anaaba asazeewo okulabikako. Another member of the committee who preferred anonymity because he is not the spokesperson said the committee did not need an explanation from Ms. Museveni on why she did not show up for vetting. What we demand is her appearance for vetting either physically or through other platforms. This means that she cannot become a minister until she is vetted. I think you have seen from the previous appointments that there were some people who did not come on the appointment day but came later and eventually they were cleared for their ministerial positions. Memba omulala ow'akakiiko atayagadde kwogerwa linnya olw'okuba si ye spokesperson w'akakiiko kano yagamba nti tebeetaaga kunnyonnyola kwonna kuva wa mukyala Museveni lwaki teyalabise kuveetinga. Bo kye baagala alabike mu kakiiko mu buntu oba ng'ayitira ku mikutu emitimbagano, ekitegeeza nti tasobola kufuuka minisita paka nga bamaze okumuveetinga. Era source eno neetegeezaako nti asuubira mu appointments ez'enjawulo eziyiseeko emabega kirabiddwako nga abantu abamu ne baba nga tebalabiseeko mu nnaku ezo ezibeera zibaweereddwa wabula baweebwa omukisa omulala okujja mu kaseera akalala oba ku lunaku olulala ne bagenda maaso okuveetingibwa era ne bafuuka baminisita. Mr. Joel Ssenyonyi, the leader of opposition, jjukira nti nno ono ekisanja ekiwedde yali leader of opposition okumala emyaka 2.5. Wabula bakama be mu kibiina ekya National Unity Platform basazeewo nti nno ne mu mulundi gwe ogwokubiri mu palamenti eno ey'12 nga mubaka wa palamenti yaba agenda maaso okubeera leader of opposition. Kakati naye atuula ku kakiiko kaneeno aka appointments committee. Alipoota etugamba nti Mr. Joel Ssenyonyi, the leader of opposition in parliament, earlier on said the speaker had promised to engage the office of the First Lady to get an explanation, which they had not received by the closure of the exercise on the second day last week. Leader of opposition
ye yavuddeyo n'ategeeza nti Speaker wa Parliament Right Honorable Jackson Maxson Oboth yabadde yabasuubizza mu kakiiko nti agenda kutuukirira ofiisi eya First Lady okusobola okufuna okunnyonnyolwa lwaki First Lady teyalabiseeko, wabula okuveetinga we kwaggaliddewo babadde tebannaba kufuna nsonga ezo oba kunnyonnyola okwo. Alipoota egamba nti our repeated attempts to get clarifications from State House on why the First Lady did not show up for vetting and official public engagements proved futile as by press time the officials had not responded to our inquiries. Abadde Monitor bagamba nti bagezezzaako okutuukirira aba officials abakungu ab'enjawulo mu State House ku lwaki First Lady teyalabiseeko kubanga aveetingibwa awamu ne ku mikolo egy'enjawulo gy'abadde ng'alabikako mu biseera eby'emabega, wabula ne bategeeza nti byagaanye byalemye era bano tebagenze maaso na kuddamu kubaanikula. Mr. Sando Walusimbi, the senior presidential press secretary, did not respond to our repeated calls and messages sent to his known phone contacts. Miss Irene Chisaka, the personal assistant to the First Lady and the Minister of Education and Sports, also did not respond to our repeated calls for much of the day. The Education and Sports Ministry, where Miss Museveni has been a minister since June 6, 2016, sources said she had not been seen there for a while, but the ministry spokesperson Mr. Dennis Mujimba said her whereabouts are not for the ministry to confirm and instead directed this publication to the State House. You know where she stays, you know the spouse. Contact that address. That is not a matter for the Ministry of Education to respond to, he briefly said before hanging up. Abadde Monitor bagamba nti baatuukiridde abantu ab'enjawulo nga kwe kuli n'omwami Walusimbi ng'ono ye senior presidential secretary, bagezezzaako mukubira amasimu ne bamuweereza n'obumesegi wabula teyabaanikudde. Omukyala Irene Chisaka ng'ono ye personal assistant owa First Lady naye bagezezzaako mutuukirira nga bamukubira amasimu naye teyabaddidde. Ku Ministry of Education and Sports baasobodde okutuukayo wabula ne bakitegeerako nti ono tabaddeeyo okumala akaseera kaakati akawererako ddala, wabula spokesperson wa ministry omwami Dennis Mujimba n'ategeeza omukutu ogwa Daily Monitor nti ebibuuzo byabwe tebigenda kwanikulwa ku ministry wabula bagende mu State House gye bajja okwanikulayo wadde era watyo n'abategeeza nti bamanyi bulungi nnyo Janet Kataha Museveni gy'akasiba wa gy'abeera ani bbaawe, bagende eyo ensonga si ya Ministry of Education okubanga bajyanikula. Kakati gwe awuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG ebyo ebirabika okuba nga bikwata ku Janet Kataha Museveni First Lady ow'eggwanga lino erya Uganda ng'okumala ebbanga eriwererako ddala abadde akyabuze nga ku public official organized events ez'enjawulo ziyanditeekeddwa okubeerako era ze tumulabyeko ebiseera eby'emabega ng'agenda maaso okubeerako tazirabiseeko okumala ebbanga kakati. Okuva mu mwezi ogwokusatu gwe yali ku mukutu ogwa Point Media UG omukyalo ono ng'era alipoota weegenze maaso okututegeezaako lwe yali yasemba okulabikako ng'apostinga ku mukutu gwe ogwa X ate era nga ategeeza nti alabiseeko ne ku mukolo ogumu oguteekeddwa nga gwali wali eri Seeta ku Seeta High School amasomero agasangibwa Mukono district. Wabula okuva olwo ne ku kulayira kwa bbaawe nnaku z'omwezi nga 12 teyalabikako nga bwe nkutegeezezzaako nga nkwanjula akatambi ku gimu ku mikolo egya muzzukulu we Janet Kataha Museveni wandirowoozezza nti obaolyawo yandirabiseeko teyaliyo awamu ne mu mikolo emirala egibadde nga gyategekebwa edda nagyo n'atalabikako ate ne ku vetting process ennaku z'omwezi nga 1-2 era nayo teyasobodde kulabikayo, ekintu ekyaleetedde bannamawulire okuba nga kakati batandika okwebuuza ddala Janet Kataha Museveni aliwa era gwe mutwe ogwo omukulu gw'olaba ogubuuzibwa nga gugamba nti where is Janet.
Sigenda kusukkawo wano mwebale nnyo mwebeere ddala okusigala nga mukyatambula naffe ku Mukutu Point Media UG bulijjo we tusinziira okusobola okutuusaako ensonga. Genda maaso obeere ng'osubscribinga, teekako notification bell, likinga, sharinga ate era commentinga, tutambulire wamu mubeere bulungi era mweraba.